so that tusobola okukwatagana bulungi ne muganda naso asobola okutunyonyola kyekyaatuukawo naye nga sooka okwebaliza ddala bonna bannamawulire abasobodde okujja wano olwaleero erinnya lyange nze Proper era nze ngenda okukubiriza olukuŋŋaana luno olwabannamawulire muganda waffe Palaso ng'atunyonyola akawonvu n'akagga ku byatuukawo bwe yali e South Africa tulyoke tweyongereyo mu maaso. Yes, hello, baganda wange mwenna abazze olwaleero neyanziza nnyo. At some point nali ntandise okugwamu essuubi olw'ebigambo ebyali byogerwa bingi nga nekyayi namwe nempulira ng'oba ntandise obbakyawa ne bwe nkomyewo olwaleero okuva ku airport okutuuka lwe ntuuse wano nengamba bakwano bange nambidde aginaizi ne bakwano bange nti kale mwana ndibadde esobola okubeera essanduuko yange ng'ekomawo olwaleero kitegeera neyanziza nnyo baganda bange mwenna abayimiriddewo nange abansabidde ababadde nange mu buli mbeera mwebale nnyo okubeerawo olwaleero era ndi musanyufu okuba nti ndi mulamu nkyasobola okwogerako nammwe. Thank you so much. Ekisookera ddala sooka otuzeeyo katono nnyo wavadde Uganda nga wali ogenze kola kya South Africa. Navaawo ndoze ennaku z'omwezi nga 10 nga nabbiri oba nga 11 sijjukira bulungi. It was around a Thursday or Wednesday. It was a Wednesday. It was a Wednesday. Yes. Isho gye wali olina okukola yaliyo ku Saturday. Yes. Then things take a turn. Which day was that? Saturday yo tukola show bigwa bulungi bitambulira ddala bulungi. By the way, okuva lwe nali natuuka nga nnyumirwa South Africa nga njagala nnyo eyina vibe kati nga nabakyali bange bendi nabo omu bamuyita Akram nga mubuuza neggwe xenophobia bwaba wano bibeera bitya omanyi bagamba akyogerako yakireeta naŋŋamba abantu batandika okuyimbayimba obuyimba naye wali ebifo gye bibeera kati in fact mu kunoonya videographer yali agenda okukola video yange gayi baali bamuyita Ramsey nampita downtown bayitayo Maboneng bwe ntuuka e Maboneng tulina street kwe twayita ngeri a bit tricky bwali budde ekiro omufeeto omu n'agamba kyali wange bwe tuweeyo rands 2 kyali wange n'amugamba oba mu lulimi sirina oba kinamugamba kugwe bwe tujja okutandikira. So nekibeera scary tusanga videographer netumugaa ffe tetwagala kudda eno kudiscussinga business naawe era naddamu n'atusanga sokolo ne tuvaayo ngera tuli balamu ne tugenda kati olwokusatu no, this is through biwedde ebyokuyimba kati tuli mu twagala kukola video onoonya ba videographer noonya engoye segera maze okufuna ne sente nga seze nagenda nazo ndaba nga buli kimu kigenda n'Abannayuganda be South Africa obamanyi babeera excited ne bakusondera buli omu n'akuwayo ku sente osegera kati tutuuse ku Wednesday the day of the shoot olunaku so kati luli mwali just mugenze kukola site no nagenda nasanga DJ ne mugamba ndi muyimbi nasanyuka nnyo nangaoze ne mugamba njagala kukola video kubanga nali nokola ne Justin Campos naye nga ndaba wa beeyi antwala speed nga nina belief nti waliwo abaana abakabi ensi tebamanyi kati gayi nampoyo gayi kubayita Ramsey ne ngenda Ramsey mu meeting ebyabeera naye bwe natuukayo gye nasanga abantu abaŋŋamba tujja tandikira kuggwe ku street kudiscussinga mu meeting omulundi ogusooka ng'amaze omuintroducingira. Yes. So on Wednesday nemuddayo kola shoot kati Wednesday tuuka naŋŋamba yeetaaga ennyumba nandaga bye yeetaaga ne tugenda ne tushootinga video yange mu nnyumba y'omukyala bamuyita Hajat Zaitun ayina ennyumba nnungi nnyo nnyo. That's still the same side? Yes. No. Abeera bayitayo Southgate. Kati tugende wa Hajat Zaitun tushootinga video tumala tuaŋŋamba yeetaaga outdoors location eringa desert tugende tugikole ki tugifune kati kwaliko gayi bamuyita Deno Kiwunya n'akola ki n'aŋŋamba tugende mu mmotoka ye batusuulire pini abantu betukoze nabo video kuva ku makya lonna abafunire ekyokulya osegedde beetaaga they need to get something to eat n'aŋŋamba tugende ku store bafunire ekyokulya so nentula mu mmotoka ye ne batusuulira pini era ng'omuntu anaagwa mu bizibu like omutima ne gunkuba ng'emmotoka ye gugigaanye then ne mugaana eggwe
kangendere mu mmotoka ya gayi wamuyita Solid ko yenedda nze nyini waliwo kyali wafe bamuyita Dumba Adams era we South Africa mukwano nnyo gwa Eddie Kenzo nanga ne Dumba Adams yagambye alina otusinkana twende ku ssente nze nkutwala kati ziri emmotoka z'olimu kati byonna bwembigata ne nga kale tugende tufune emmere tumale shoot tugende wa Dumba okitegeera kati bwente bwe namaliriza mu mmotoka ye. So watula mu mmotoka ya Deno Kiwunya. Yes. Muna Uganda. Yes. Then what happens next? Kati Deno Kiwunya n'atuvuga n'atutwala n'anvuga nalimu naye no yalimu ne muganda we yali ambadde t-shirt ya Radiant Weasel era nga njagala nnyo Radiant Weasel n'avuga kati Deno Kiwunya ye muntu ayagala ennyo abagenyi ate bw'abeera n'omuyimbi aba ayagala akuzunze buli omu akulabe nti obadde naye so n'asooka nvuga n'antwala ne muganda walina gye yatuyiseeyo ne tusanga bannayuganda abalala ne batusanyukira ne tukuba emboozi naye nga nze omutima gwange tegundimu bulungi kati tugenda tutuuka Enterfontaine we bankubira tuba wolaba emmotoka Benz weepaakinze aba aweta bwati naŋŋamba naye kyali munene emmotoka eweddemu amafuta okitegeera nange emmotoka eno eweddemu amafuta emuga mwana kangoledde omutima olwedde gwankubidde bubi kati ŋŋenda okutunula wabweru w'emmotoka nga ndaba abaana abato nga bakutte emiggo n'amayinja average age myaka nga 9 paka 14 n'obutomi ebyo obusingako ne kajjukira olwo siina etandika okuhappeninga very fast kati bwe ndaba abaana abato bakutte emiggo n'amayinja nga kuliko omwana omuto omu akutte ejjambiya neŋŋamba Deno Kiwunya wano wetuzze storage omwana basanyisa ejjambiya koye abo tobafaako abo bazuudi bintu byabwe ebyo osegeera mutima ne gusigala nga tegundiimu kati okundaga nti kiryoke n'akubira muganda we oyo yali ambadde t-shirt ya Radiant Weasel yali ayawukanye naffe at some point tweyongereyo mu byaffe yes n'amukubira n'amugamba owaaye emmotoka yange esikidde wano Enterfontaine jangu ondeetere ku ki mafuta kati okundaga nti kiri alright n'avaamu muki mu mmotoka n'agendako ne mu store agula ebyakola ki byalina okugula naye bwe yakomawo kati bw'agenda mu store awo nga muvuddewo ku siini nga bali mu kuba mmotoka osegeera nogamba before waneero wogambira nti n'afuluma n'agendako mu store kugumyakula muli awo ku store is that the store kubaaliwo bigeerakikanga mulimu ebuilding in the background kati eyo emmotoka epakinze jjukira South Africa era bavuganga bwe tuvuga Uganda epakinze ku side eri yes eri gyolaba si store eri eno kubanga kamera erabira eno tegera eraba emmotoka awo naye luno lwe luguudo store eri on this side on the street kati munnange agenda okugula ebintu ne wajjawo ng'ali mu store ne wajjawo abakazi twalina bendera ya Uganda mu mmotoka nange ne banotisinga I think nga baleka bannayuganda nga babeerawo mu kitundu okitegeera ne basanyuka ne bansaba ekifaananyi naye nga vibe sigifiiringa okitegeera nga neŋŋaana nenyenya omutwe nentunula bwenti nentunula wansi Deno Kiwunya najja n'akomawo yes naye nadda nga talina kyaguze ne mugamba esitole kibyoleese biriwa nangamba abantu bano tebategerekeka bulungi wandiba omutuufu osegera kati waliwo omukazi njukira nze ntudde mu maaso dde n'atudde awo omukazi omulala ng'omulaba wali kati nga egambye no street nga abo bayimiridde side across the road n'asonga mu mmotoka naye nga mukambwe nnyo njukira kati olaba abantu beeyongedde okuwera community number ekifo ekyalinga trading center n'asonga munayogera ebigambo nembuuza dde no omukazi agambye eki naŋŋamba agambye muli bagwira temulina ssente muli baavu mujja wano ne mumanyira ensi yaffe ne mutuzaalawa naye nga Kiwunya mwana wawano wondeese kati fortunately muganda wa Kiwunya n'atuuka yes n'apaakinga mu maaso g'emmotoka ku street y'emu eyo yes bw'apaakinga mu maaso g'emmotoka
ng'omutima tegundiimu ngenda okukyuka bisaidi omanye abaana bato balaga nnyo siini ng'abaana abato abamu bali mu kunneetegereza nga bantunuulira naye nga tewali amanyi osegeera nga tewali ensonga lwaki bantunuulira kubanga siri popular after Fontaine waliwo amanyi muzimu wange nga bantunuulira ine weird way nenensigama bwe nti mu mmotoka nenkweka omweyo bba omwana naavayo nantunuulira ngenda okyuka saidi eno ng'aliwo akutte kamera ey'essimu ng'aturecordinga naye ng'aturecordinga with a lot of curiosity ng'ali serious ku kyaliko naye nga nenze kati gwe batamanyi wano ono ali mukunkwata ku vidiyo omwongo ne budduka ne ŋŋamba bwe tubeera e Uganda ne tulaba nga batta abantu tubalabira ku vidiyo zino bannange eno tebambaye vidiyo yange entwala osegera kati bankwata nenkiwunya ngenda okuwulira obuyimba butandise kiri kyenagambye kinabuuza gai gwe bayita akram batandise okuyimba nnyimba zaabwe yes nembuuza kiwunya muganda wo aleese amafuta naŋŋamba azze ajja muwesente agenda aganone ne mugamba bro naŋŋa naye bw'oba owulira nga gw'otidde genda otuule muli ogende naye mukole ki muleeta amafuta ne mugamba oke naye nga mbaza ebweru ne mmala ne nzigulawo omulundi gumu ng'emmotoka ngiraba weeri ne nziruka 10 mba nziruka ku mmotoka ne bankuba ejjinja eryasooka mu mugongo bwe bankuba nziruka ekyalo kyonna kyagamba omulundi gumu nze olulimi sirumanyi emmotoka eringa bakameramani we bali awo nva wano wentudde wennyini otegera olwaggulawo wenti oluggi nga sinnalugala ejjinja ne linkubibwa mba nziruka ku mmotoka ne baleekana bonna ng'ekyalo nga bangi otegera bwe baleekana nziruka bwenti ng'obwongo bwange bwonna buŋŋamba singa nziruka nenyingira emmotoka eyo nensimbula negenda mba nkoze eki mba ntuuka ku mmotoka bwenti like ogituukako n'omwana abadde mu mmotoka aleese amafuta simanyi oba yandaba oba teyandaba nasimbula busimbuzi nandeka ku siini kati andeka ku siini jukira sisobola kuddawa mabega street wandese eno wali ebikomera neno wali ebikomera ennyumba za bikomera nina kudduka nga nzira maaso simanyi gyendaga sirina gwe manyi abantu ne bankubirawo emiggo okubesikamu osegera nange ndi musajja mulwanyi oyinza okudaba wano nga ntudde omulamu ne gyembadde nga banzijanjaba mbadde nga agenda okufa mwana nina obulumi mu lubuto wano simanyi katonda wano abanyambi nenkimanya maybe bujja kgenda evivi lyange tusegeera simanyi kikyalituukako naye nkunyumiza story bankuba nziruka kati jjukira buli gwosanga ku saawa bwali buwungeera ndowooza nja nga mwemu oba ng'emu naye nga awo bwe bankubira nga tebunnakwatira ddala gamba nti bugudde naye nga butuuse ponse nenziruka emisinde ku street naye gomanyi omubbi nga bwe yali ku street akuba bukubi osegeera twakaminga okulaninga mu buneighborhood baali wali omunigeria yali asse omu South Africa kati ne bafuluma ekyalo kyo naye bogenda n'okebera amawulire ga February nga 19 baali bawonenga abantu butayita Tafontaine abakutu b'Tafontaine nga baagala kutta buli mugwira akola ki aliwo era sinze nzeke yalumbibwa ne mu ddwaliro baali lwakuba nti nze mmanyikiddwa story yange kati nziruka mu kyalo nze sirina gwe mmanyi otegeera buli omu ankuba ntunula emaaso n'emabega gyendaga buli omu ankuba nzijukira gaaye yagalula oba kyalijjo oba muggo otegeera nga nninze nembuuka like simanyi bwe namugwamu teyagunkuba ne ffenna ne tugwa ekigo ekigo ekyo nalina ne ssente mu ngalo zinali nkutte mu motoka nga gaayi nange nensituka nga ndowooza nkyasobola kumbe evivi lyange lifunye problem twagwa yes nga waliwo enkokoto nziruka ku street namba nga bonola oba residential home sijja kugamba nga Wilson Road yes oba kati ngwansituka
manyi nkyasobola okudduka oredde ndiko omusaayi bwe nsituka mu kwagala okudduka nenkizula nti evviivi lyange lifunye obuzibu sigenda kusobola kukola ki kudduka nga nsobola okudduka naye nga nkiwulira nti sikyalinga bwe mbadde nensituka nenziruka bwe nasituka ne bankwata nzijukira gaye yankwata nansika enviiri nakola ki nazisika nemugamba brother nangamba brother what tolina kubeera mu South Africa you don't belong to South Africa segera ne bankubiraawo muganda wange nembeesikako nenziruka kati ntuuka mu street eyo waliwo intersection esalamu intersection ya blacks nga bwolaba Jinja Road bw'oba otuuka ku intersection emmotoka zislowinga ki down nzijja nziruka bwenti waliwo emmotoka ya white ntono yali approaching intersection nenjeekanga naye nanneekanga n'asiba segera nange nembuuka mu bbanga ngalayo emmotoka wembuuka nengilandinga ku bonnet nengigwako emmotoka nemala nenkongona gayi mu mmotoka nemugamba like help nyamba bagenda kunzita segera gayi n'atunula confused mu mmotoka nenkwata emmotoka ye omukonda gwayo emmotoka omukonda guno gweyisaamu engalo bwoti n'ogukwata si guno gwokwata bwoti yes nempisaamu bwenti omukono nengezaako okugula oluggi lwe gaye agenda okulaba abankuba bajja njiika omusaayi tamanyi nsonga kinasimbula mu kusimbula olwokulwanira obulamu engeri gye nalinywezezza emmotoka ye omunyolo gwe ne gummenyekera mu ngalo n'asimbula n'agenda nentunulira hope ng'egenze nensala intersection nenziruka nga bakyajja kati baba bakyajja. Just for clarity, because while in very contentious, it has raised a lot of questions. I know. When you compare with the motor Z1, inside take a motor size, kali kamotoka simanyi kali katono keeru era ina wakana zeno nze siri wano kwedifendinga kubanga nkomyewo waka siina bwe nina kumatiza ekyo kibabuulira kubanga ne kati nkyalumizibwa n'okuwona mpise mu bingi ng'omugwira e South Africa so sigenda kudda no ku stool kugezaako kunnyonnyola muntu ngenda kubanyumiza story yange otegeera but wekibanga kyetaaga era engalo kwakuba zinnuma era ngusikako nze ndi musajja nkola gym but anyway regardless of byonna I'm here obuli omu alina opinion ye oli wa ddembe sizze wano kugirwanyisa naye I'm here to tell my story and I'm here to tell fellow Ugandans my story kubanga ne gye nvudde siri bwomu ne mu malwaliro gye nayita nasanga omukazi omunauganda yali abuka ekikomera amagulu sengenge n'agasala n'olubuto ng'ate yalina yesu wa mukisa nga nze kuba talina gimanya naye si bye bibuuzo kugamba bye nandyagadde okutta mu bulumi bwe mpisemu ndi waka wange nze nnyini abuulira mugamba nali nnwanira obulamu bwange nga ndowooza abaana bange ne maama wange nga ndowooza ekyandeesaawo ng'abantu abankuba tebali yonna nti ndi palaso nga bo balaba Nigeria obaani n'ensi motoka omukonda okikkiriza oba obutakikiriza ekibuuzo kiri nti gwe singa kinaatuukawo n'oba wamubone oba mwanyoka aliyo awona kyekibuuzo era okoze otya okulaba ng'awona maybe oyinza okuba nga weetaaga okunfuza kubanga nina kyenyinza okuyigiriza oba kyetuyinza okukola fembi ne tukyusa mu mbeera eyo kubanga xenophobia in South Africa exists munansonyiwa I'm not here kuswaza nsi oba ki I'm speaking my story. Xenophobia exists. South Africa is a very beautiful country. Otambula, there is so much to look at. There is so much to learn. It's a happy country. Bakuwa pate enyuma. Naye kiro. Abantu bamanyi gali mu bantu, abantu abatasoma, omuntu buli tugenda kutukawa. Okay. So, omukonda gukutuka. Emmotoka nesimbula nenziramu nensala ekkubo intersection nengisala kati ngenda okudduka ku intersection ngenda okyuka bwenti ngenda okulaba abantu tebakyangoba banvuddeko naye nga bwe bali kumbe waliwo emmotoka ya poliisi ejja ebayitamu etaddeko ebitaala okitegeera
emmotoka ya poliisi nejja ng'etaddeko ebitaala nenkyuka nenjiraba nga bali distant bayimiridde era obalaba mu vidiyo nga bavuga emmotoka bagamba hide your face nentuuka mu ddwaliro ne batuuzaawo naye nga era nga tebakuliiko nnyo osegera ngenda okuyingira munda nga waliyo abantu omu yali ava Congo emmotoka ye bagibbye oba bagyokyezza nesanga omukyalo omunauganda nebaŋamba ono yateye muno yakajja ali lubuto yakajja kati ye mugudo tazimanyi yagenze naye naayita eyo bamukubye nga usenge nga musaza amagulu amusaza olubuto abadde alubuuka nanga negose mu toilet poliisi nejja nenzijjayo ne bantwala ew'omusawo omusawo nambuuza ebibuuzo bingi obeera oli muyimbi oyimba otya oyimba biki namala naŋŋamba nina okuhandolinga carefully nyinza okukeera ebibuuzo ne bidda nga siina bwe mbyakolaki bwe mbyadressinga ne munawoke ne banfunirawo akagaali ne bantwala ne basa ne bankuba empiso za pain ne banjanjaba ebiwundu bye nali nfunye ne bakola infact balina nnyo na analysis gye bakola kati nga ku pains ne zinnuma muno ne muno until today. yes Okay. ne basaawo osegeera ne banjanjaba at some point eddagala ne likikinga ini obulumi ne bugenda ne mpulira nga consciousness yange ekomyewo ne bansuzaawo nenkeera ku makya noma najja nandeetera engoye nanona banga nebaka then bwannona netudde ewaka ono omwami Mr. Tomani nankubira essimu ng'ali concerned nagamba ye muganda wange mpulidde ebyakutuuseko nga kibi. He's South African. Yes, he's South African. So as I'm talking about him, I think it will be great I use English so he knows what I'm talking about. So you know, to jump back. Okay. Okay. So I can keep going my language. Nankubira nangamba owaye nga ebyakutuuseeko bibi nga bibi nnyo nambuuza oliwa nga ndi waka nangamba addresses gye nze simumanyi. Then he came home. Natula nange, he sat down with me, he looked at my wounds. He was so desperate. He was desperate in your medical attention because I told him about the pain in my stomach and in my knee, and ngebundu byange bikyali fresh. Bambi nawulira bubi. Nangamba nawulira bubi nakola ki? Nangamba tugenda kukola tutya? Nagamba ekintu kino kibi nnyo. Ka tukole ki? Ka tucontactinge ani? Tucontactinge nanga government yano tekwadde yadde obujjanjabi ne mugate empadde. Nambuuza kugenze mu ddwaliro nofuno namuga nagenzeeyo naye saategedde kituufu kiki. Nanga katukola bwoti. Sooka ogende bakuwe medical report yo. Tukole ki? Tulabe okutandikira. Nenzirayo ku ddwaliro. Bwe natuuka ku ddwaliro ne bansaba rands 600. That's about how much? Rands 600 ndooza emitwalo I don't know nga 2 simanyi $50? rands 200 okumpa report. Nenjagala otegeere ntuuseyo ebyantwala byaggwadda bankubye ndi mbulumi sente zange bazitutte sikyalina yadde sente zisobola osasula hotel kati ndi ku kisa ky'abantu. In fact Norman nanteekinga in ne Philip Ganja nembeera ewaka ewaabwe nga sikyesobola ng'omuntu nga sirina na kyensobola kwekolera ng'engalo ndwadde. Kati mu ddwaliro ne bansaba rands 600 neŋŋamba okay neŋŋamba Norman ne basaba rands 600. Norman n'agamba ajja n'abakayanya nnyo lino eddwaliro lya gavumenti lwaki musaba omuntu sente ne bamugamba twagala rands 600. Norman n'agamba n'agenda n'afuluma ebweru n'apalapalanya naddanga alina rands 600 najja nazo n'agamba nzifunye namugamba genda otuule wali netuula ku reception. Wetuula ku reception ndewayita eddakiika nga 2 nga teri atuliko. Omukazi najja n'agamba lwaki mulindira wano? Ntugaa tulindire wano tulinda bbaluwa.
Genda mulindire eri n'atusindika ewalala ne tugenda ne tutuulayo ne tusangayo omulala ga mwagala ki tibbaluwa y'eddwaliro n'atuzza wali mugende mulindire wali ne tudda ne tutuulawo nga kiri fani te ne wabaawo omusajja omu ne baŋŋamba yogera n'oyo ne ŋŋenda ne njogera ne Gaayi n'ambuuza oyagala ki nga bbaluwa yange ekwata ku mwanzijanjabi mwampadde eddagala ki ndi ntya mwakomye ku ki n'aŋŋamba eyo ogenda sasula rands oba 2,000 naye genda twala mwezi muganda naye muganda wange ngenda waffe nze sibeera wano gyendaga balina okumanya obujjanjabi batandikirawa okunzijanjaba olina okumpa ekiwandiiko nange atuulaawo nentuula n'amala nanvaako ne wajjawo omukazi omulala n'atuyita jangu wano ne mugamba olwedde oli ankolako jangu nenzija ne mugamba naddamu oyagala ki njagala bbaluwa yange nabaddeko wano nasuze wano mwanzijanjabye siina yadde ekintu kyenyinza okulaga omuntu nti naŋŋamba naye kakati kitwala ennaku 3 namugaa nze ngenda visa yange eggwako naŋŋamba ate kati era olina okuregisteringa namuga kale kandigisteringe kwe kati okuregisteringa nako ogenda sasula olukaago sasule ne 2 nemugamba kale Rands 2,000 then nsasule ne ziri nedda rands 600 then nsasule ne 2 rands yes 2,000 rands yes yemitwalo nga 5 then mane nsasule n'olukaaga ze 2 lukaaga ne mugamba kale just okulaba gyakiraza namala nga ozirinaawo ne mugamba nzirina naye nga sizirina nga tulina lukaaga naye nga nzirina namala nasika ebipapula awo n'abulala nga obudde obulaba namuga obudde obadde kinanga sawa ziizo sawa zange zakunyuka ne mugamba naye okutta olupapula nedujjuza kitwala eddakiika emu kwe ogenda kunsasula eddakiika emu eyo gyengenda okubeera wano ne mugamba nedda naŋŋamba bw'oba obyagala komawo olulala naye ŋŋenda so bwetyo medical report nga kiraga okuva ku musawo oli eyambuza ebibuuzo kizze kikola ki ngeba netugenda wa musawo mulala ng'ebivundu bino byolaba byali biganye okala wano ng'eggumba lirabika okitegeera nga bitandise okufuna infection oba kyoyinza okuyita okuvunda okitegeera ne babitandika obijjanjaba omusawo nga njagala kudda waka omusawo naŋŋamba toyinza genda ku nnyonyi ng'ebiwundu byo bivundu sitayire eyo nga nange zenyini obulumi n'omusujja gwe nali ngunkutte nga sisobola sinenzikakana so kati amugeze mu private hospital twagenda yes Philip Ganja yampaayo ku ssente kubanga ekyabawo ekiro lumu nze ndi musajja mugumu nali nejjanjaba engeri gye nakolako mu ddwaliro naye lumu ekiro nasitukako nga mpulira ngenda kufa ng'empewo enkutte ng'obulumi bungi neneebika blanket nenzikirira ku madaala ennyumba ya Philip Ganja yonna erimu cameras kati neŋŋenda olw'obulumi nenziruka nali njagala baki wansi ddagala nga nalirabiddeyo bwe yatunula bwe yazuukuka yasanga ennyumba ye yonna nzigule paka waggulu n'atya nnyo n'akebera kamera n'alaba omuntu yeebise blanketi ng'akkirira wansi n'akubira poliisi ng'amanyi mu nnyumba ye mulimu omuntu nnyumba nnene bakati poliisi bwejja ne banzukusa bakebere ne mugamba nti ndabye omuntu ennyumba nzigule ne mugamba abadde nze mbadde nfa ne bwe mize eddagala nenzikakanamu n'agamba gojja kunfiirako wano n'akwata ssente n'agamba Norman antwale mu ddwaliro erimu era ye akukonkali n'akagonika eddwaliro eryo eriri ki private ne bantwala ne bantuusayo omusawo n'aŋŋamba omanye ekiriwo eddovivi eryo lyetaaga MRI wano tugenda kusaba miliyoni 10 ez'Uganda nga 7 MRI imaging bamuba evivi ekifaananyi x-ray tesikola scan MRI bane balaba kyekiri munda omwo lwaki liganya okukakana ne bananga n'ebirala ebya imaging endala era MRI yijja n'okulaba ebikuluma mu lubuto so nze kibadde nsaba nfiire ku biwundu byo bino mbijjanjabe bikale infection egende era obira byakatandika okukala mbijjanjabe infection egende osobole okudda ewammwe bwonadda ewammwe osobola okweyongerayo n'obulamu bwo n'obijjanjaba mpola mpola
so bwe bujjanjabi obwasembayo bwe nafuna nampa amadagala amalala ge gaabikazizza amangu nefuna ku mirembe. Okay, I think that really brings us to what also kumira wa kakati tubira kutandika okuyingira the bits ebyaliwo in between yao. Ekisokera ddala nalabako comment about the Uganda High Commission. Did they ever come to you? Did you receive any support from them? No. Uganda High Commission in South Africa. Sirina simbubi nze ndi pro-Ugandan. Sagala n'abantu ba statement yange very political by in any way. I speak as a Ugandan citizen. Sirinayo muntu except Mr. Tomani and the Ganja family n'abalala abasobola. Ne Mr. Dr. Malinga. Tewaliyo muntu yenna yantuukirirako oba kale okuŋŋambako ng'ovudde ku bannayuganda bannange bakyali bange. I'm talking about omuntu alina responsibility mu government. Teyaliyo n'omu okugambako nti owaayo oli bulungi okitegeera. Then netukulabako n'omukyala Mama Yvonne Chakachaka. Yes. How does she get to know about your story and how does she come into the picture? Mama Yvonne Chakachaka yali mukwano nnyo gwa Norman. Balina relationship yaabwe nnyo. Kati Yvonne Chakachaka yakubira Norman n'amugamba waayo nina amawulire gensoma. Waliwo wano omwana omunnayuganda gwe baakubye. Ani oyo? Norman n'amugamba bamuyita Palaso muto wa Chameleon omujjukira amujjukira omwembi wa Uganda muto we ddala nti nagawo nga kibi baamukubidde kinaga xenophobia n'aŋŋamba njagala bambi mulabako mukamfatinge kubanga ebiseera ebyo nali nnyumirwa South Africa banenga nnyumirwa kasita baamala okunkuba obulamu bwonna ne bukoma nga nkyaya aba South Africa nga sikyayagala nga ne bumpita nga webali nga omutima tegundiimu paka bwe namitinga Dr. Malinga nantwala ewakawe mu nnyumba ye nentubeerako mu studio ze nantwala teyakomoko simanyi bwe yali akikola therapeutically ng'amanyi embeera mwendi nantwala mu kyalo ewaabwe ddala gyava gye yazimbira maama we ne jjajja we ne baganda be kusegera ne bajja ebyuma bya studio ebirala ebyali Bulaya ina studio era n'amala nanzijayo nantwala ku kyalo nga wono olabira ddala ekyalo ekitayinza kuba safe naye nga ye bamwagala nnyo nga legendi waabwe abantu bamulaba ne babuuka mu mamotoka luti abantu boolaba nti ate obadde obatya nga bamulaba ate omuyimbi waabwe n'agula emmere nga omanyi superstar is so humble n'akyama ku kafongo oba bonoolaba wa nga kakyalo n'agula olusaniya n'agamba oli aki oli ennyama oli enkoko oli ebyenda oli omutwe gw'ente wano tugulya nga making a feel at home. So n'agula plata y'ennyama ne tutuula ne tulya as a family nga naye bw'alya ng'abantu ne bakuŋŋaanaawo n'ababuulira kati aba baganda bange mukwano gwange wuno yazze mwamukubye nga ba feeling sabad n'atwala n'atukyaze ewuwe n'entuulako ogwasookera ddala n'aba South Africa nga njagala manyi obwongo bwabwe endowooza yaabwe like lwaki n'entuulako n'abavubuka ne mbabuuzaawo buli omu n'akuwa entegeera ye you know n'amala nanzijawo n'antwala mu studio ne Mr. Tomani ne baŋŋamba kati tugenda kukyusa n'aŋŋamba nze nsobola okwogera aba South Africa ne bawulira oli muntu mulungi ekintu kino kibi nnyo wazzekola business mu nsi yaffe oli muvubuka muto tolina gw'olumiza ozze ku visa kintu kibi nnyo naye engeri yokka eyokikola tell your story tukolewo ne difference n'agamba ngenda kwogera n'aba South Africa mbakakanye naawe tell your story on behalf of other foreigners Nigerians, Ugandans, Tanzanians, buli muntu anyigirizibwa mu South Africa kuba gwe wali baddeko South Africa okimanyi nti si ensi gy'osalimbiramu novaano nodda wali ng'oli mugwira yes n'agamba ngenda kyusa ekyo ne tukola oluyimba baluyita Africa Show Me Love ne Tumani n'atuyambako ne tufuna yafunye producer gwe bayita Shizzy owa David yakola Blow My Mind yalukoze na yes katonda akola ekyokola na posting the next day nti God works in mysterious ways
osegeera kubanga bingi project nene nangamba kosse eddoboozi lyo okole difference anti ogambye olumirirwa nga banno babakuba nga naawe kikutuuseeko osanga kikutuuseeko kikuyitemu omanyi ogenda n'otunula n'olaba Ethiopia batta Selassie era mu Ethiopia yamuza naye nga balina intentions ezimutabalala n'otunula Lucky Dube era ba South Africa bamasasi n'otunula Bob Marley era ba Jamaica era ba story bogigoberera. So n'oliza banagamba how long are they gonna kill our prophets while we sit back and watch. Ffe kubanga ffe nnyini tuli instigated tuli so divided ng'Abafirika nti ne Mufirika munno omulaba nga bugwira kubanga avudde Sudan n'otutuuka n'ogamba bannaffe nti mwe tetwalyanga nammwe n'otekawo ekigambo ng'ekyo naye nga gwe tumanyi buzito bwe kitegeeza nti mwe tetwalyanga nammwe. Laba nze n'abakwano bange bangi Abasudan tegeera abubi nga mbadde naye kuba mbeera nabo naffe ffennyini olumu tuba xenophobic n'oyita eri olinaga Busudaani mwana n'olya ng'omenyeka omutima naye omuntu gwavuma nga muntu mulungi gommanyi. Kati anyway Mama Yvonne n'atuwa invitation n'atugamba tujje tumusange tumulabe n'abaana baalabirira ina foundation n'atukubira essimu n'atuorganizingira n'atuwa ne ssente z'amafuta netugenda ne tumumiitinga naye n'antambuza through South Africa. In fact ekyasinga okuntakinga kyenjagala obbaga Uganda bannange sente buli mu South Africa mubi era tobeeranga eyo n'oboogerawo bye banayagala okutta abantu oba n'onyiga kubanga natuuka ewa Mama Yvonne ng'alina gayi gwakola naye alabirira abaana bambi ne bamunyumiza story yange n'awulira bubi tuba tusimbula n'angamba brother before you go I am a professional, can I please wash your wounds? Segera netutuula ewa Mama Yvonne guy nansumulula bandages yo guy ali mu kifaananyi akutta akaana Mama Yvonne we yakuli yes n'aleeta rubbing alcohol n'anaaza ebimundu byange bye naye twasomanga mu Bible ng'akulaga omukwano nti baakoze bubi yadde bantu bange naye n'anaaza ebiwundu damu n'abizinga tugenda ne Mama Yvonne ewaka we yakulira n'atulagawo bwebityo n'amala n'atuta netweyongerayo n'obulamu bwaffe. Bw'otunuulira South Africa generally right now, how can you describe it? South Africa, I would like actually to know what you're getting. Yes, South Africa to me is a place I grew up loving. There's so much history about South Africa. I learned about Steve Biko, I learned about Nelson Mandela, I watched Sarafina, I watched Yankee Zulu. We went to school about some history of South Africa. Momumanyi tulabye movies za Shaka Zulu. Netukulanga twegomba nnyo South Africa. We grew up admiring South Africa. I can speak for myself. I grew up admiring South Africa so much. And this was my first chance to finally go to the land of my dreams. Bwe natuukayo nengamba n'abakyali bange mwana nensi nungi. The Europe of Africa. Yes, the Europe of Africa is the superpower of Africa. Osegera baina so much to share. And I enjoyed every bit of South Africa. Nga siri mu kitengo. South Africa has a very beautiful side to it. Everything is beautiful. The clouds, the roads, the houses, the scenery. There is every reason for everybody to have fun in South Africa. But my brother, there is a dark part of South Africa. The dark part is very dark. It is very dark. There is an evil side of South Africa. And it is very evil. Olyokwata akasona akakufumita dakikezi ne bannayuganda bennyini bagamba nti wano okufa it's nothing. You know, the Ugandans say it, they're like, you're dying. It's as easy as buying water from the shop. You have to be very careful. Even the Ugandans there asked the guy, why did you take him to Tefontaine? But okay, why wouldn't I go to Tefontaine? We are Africans. Before you Ugandan, before you South African, we are Africans. These borders, like my brother Malinga says, Dr. Malinga, were created to divide us. And we have become so divided that we started to see each other as foreigners. South Africa, na dark side Muganda wange. Echiro,
okufa kyangu nnyo buli omu alina emmundu abagwira abantu bozona interactinga n'abavubuka abavubuka bo bamanyi mbu abagwira ffe tututte emirimu beeyo ensonga lwaki baliyala ffe abannayuganda tuve eno n'ennaku yaffe ne tukola emirimu gya layisi ye n'agugaana ate ye bw'agugaana n'afiirwa kuba oli alina owa layisi ate katulakyabaawaggwe baganda baffe abo abavuga zi delivery bonna bayita mu buzibu bw'amaanyi kubanga omu south africa ng'omutuuze alina amaanyi mangi agasinga n'aga poliisi bw'aba nga yasazeewo ne poliisi emutya ate nga talina budde nabennyini bakimanyi mu bo but dark side eyo is the part we all need to work upon. Naffe ffennyini ng'abannayuganda twekubemu mu mitima nga tugobaganya abasudaani okutegeera tukirowoozeko edda nze nawulira nze nakulira mu Buganda nga mpulira abaganda nga bavuma n'abanyarwanda baganda baffe basisita baffe mwenna mubiwulidde abakulidde mu Buganda lwakuba mutyo byogera nti bibaswaza kitegeera ffenna nga tuga abantu bavuma abanyarwanda batudde bafuuka baganda baffe tubazaddemu n'abaana. In fact Rwanda is one of the most beautiful countries. Bachali bange mbabuulira bangi muli ku social media oyinza okuba oli mbuliribo ng'oli eno oyogera nze story yange oli mugiwulira kubanga ndi muyimbi nange singa saali muyimbi era singa ndi tafotene nga ndikonnaku yange bachali bammwe bali eyo abakubibwa abatya okuyita mu nguudo ezimu because bagenda mufumita ekiso ati okwogera waliwo kyali bamuyita Saddam nadde njogera nangamba nze simu y'ebbeeyi nagivaako noga lwaki nanga nze bantegeera nti ndi mugwira bantaddeko ebisa emirundi mingi buli kyonna ne bakitwala. So but to sum it all up, not every South African is bad. Not every South African. No. Because after my incident, I ran into so many South Africans that are very good people, that have showed me love, that have treated me and given me courage, that I'm back home today in one piece, just like my brothers here. They're South Africans. They have been so touched that they bought their own plane tickets and financed their whole trip just to bring me back home safe. Yeah. So this is the Africa we need. Dr. Malinga, thank you for standing with me, Mr. Tomani. But I beg it does not stop here. I beg even when you go back home, let's preach love as Africans, because we are Africans first before we Kenyans or Ugandans or South Africans. Okay, thank you so much, Palaso. Now you did not come back alone. You came back with two gentlemen. Yes. Is it two or the others? Two gentlemen. One is Mr. Tomani, and the other one is Dr. Malinga. Yes. First, I would like to give them a chance. Yes. Probably about just 3 minutes to just give their side of the story and what they think about the entire situation. Dr. Malinga, welcome to Uganda. Thank you so much, my brother. How are you guys? They're all good. After hearing about this incident and what Palaso went through, what can you make of that? After hearing what happened to Palaso, what can you make of the entire situation? What I can say is that how can my people... First of all, I'd like to apologize for what happened to Palaso. It's so disgracing, so I apologize for them. I hope and I wish and I want them to stop whatever they're thinking of Africa. So we are all Africans, like Palaso said. Before you are a South African, you are in a continent, a special continent, Africa. So I urge all the South Africans, East, West, whatever, and then to come as one. And just remember that you're an African. These borders are just bordering us. They're not even physical. No, they are not. So it's like a mindset. It's like we are captured in those borders. It's like we are divided. So I urge all the Africans to become one and love each other, and also trade via music. This is something that we can do and talk about it and never talk about it again. Just preach love. Okay. Last question before we switch to the questions from the audience. You did a project with Palaso around this time. Why did you choose to do this project, and what is the project about? The project that we did is Africa Show Me Love. Hashtag Africa Show Me Love. Africa Show Me Love. Simple as that. It's a song that we did, written by
Dr. Malinga, Palazzo, Chomani, and also the beat by Shizi. So it's a collaboration, we are helping each other. Some of my parts were written by Palazzo, some of my parts were written by Chomani. Why? Because we want to share the message. It's not all about who's good, who's bad, do you understand? It's all about sending the message. So we're hoping all the African people, African nations can join the movement, east, west, south, everywhere. So they just join the movement, Africa, Show Me Love. It's a song that we did. I hope it's out now. It's out, and then also the video is short. They can go to our social medias, and then they will see that, yeah, it's a campaign. We're campaigning that we are all Africans. We have everything that we need, minerals, petrol, everything. We just have to trade it with love. Simple as that. Beautiful. Thank you so much. But Uncle Joseph Finalizing. Yeah? I want to get a word from Uncle Joseph. Yes, mani wawalaze. Wabali kumpiao, but then some manager. Umuyimbi womuleta abeko kyayogera zinesonga nkulu alina okuba ko kyayogera. Perhaps one last question before we go to the question because we need Uncle Joseph Finalizing. Now that you're back, you faced the rough side of the world. What next? In 2 minutes. First of all, my message to the world is xenophobia exists in South Africa and in so many other parts of Africa, and it's very sad that that still exists in the 21st century. My message to the South Africans that attacked me is, I forgive you from the bottom of my heart. In fact, I didn't know how strong I was until I had to decide to forgive you. I got convinced by Mr. Tomani numerous times. Mr. Tomani told me, we are gonna try to fight this, but you have to have forgiveness in your heart. You need to forgive these people from the bottom of your heart. Yes, a lot has been said and done, but what I'm saying is I'm gonna dedicate my positive energy towards creating a difference in the world. Njagala tukerencha ng'omuna Uganda asobola okugenda oba mu South Africa oba mu Sudan ne yeeyagalira yonna gy'alaze nga tasosolwa olw'okuba ekyo kyali ng'omufirika kubanga we are all Africans. Njagala sigamba nti nze ngenda otuukiriza ekyo naye mu capacity yange as a small Ugandan boy, I am gonna make the baby step. Nyinza n'okuba siriba mulamu nga nafaddanga ekyo gwe kinaabeererawo, but I'm saying I am gonna make the baby step towards change in Africa. Tugenda kola campaign. Me, I've been a victim to xenophobia and it's not fun, but the difference between me and so many others to come and so many others that have come and go is I survived. You have a voice, and I'm lucky and I have a voice. The question is, will your brother survive tomorrow? Will your sister survive tomorrow? So that's my message. I hope I can use my capacity and voice to change the world. And I hope Dr. Malinga is a very powerful, strong force to reckon with in South Africa. With his voice, I do believe a lot of South Africans can change their attitudes towards foreigners and become good just like the rest of them that I happen to meet. With my voice, now even Ugandans can change in so many ways, and the rest of the world can change. It's all about peace, love, and unity for Africa. I forgive them all. I have scars on my heart. I have scars in my brain. I have scars on my body. I have scars inside my body. Some will heal, some will never heal. My mother's tears, some will dry, some will never dry. But my message is, I forgive all of them for it. And I will love to serve as an example of somebody that fought for what's right. And what is right, Africa is for all of us, all as Africans. Thank you, thank you. Uncle Joseph. First, before I actually make of this experience, I want to welcome back my brother in one piece. And I still want to condemn those people who were peddling wrong information.
that was actually not even second hand, fifth hand or 10th hand information, because I was properly informed about the dangers that befell in South Africa. I want to thank Dr. Malinga for taking care of my brother. I want to thank you too, and the entire South African community, Uganda community that took charge. I want to thank Norman Ganja. I also want to tell Palazzo one piece of advice. This is not going to be music, I'm going to pass a piece of advice that next time you go to those countries, find the right companions and know the bad areas where you should go. Yes, because what I know, innocently Palazzo moved into an area that is very violent, and the repercussions and the scars that he's been talking about. So, to our brothers living in diaspora, most especially in South Africa, the Palazzo has already said from his mouth that he's forgiven everybody, and he has also added a compliment to say that not every South African is the same attitude. That doesn't generalize them. So, musically, Palazzo has already taken charge to inform the rest of the world about such bad acts, and I think I'll wait to leave that for him first, and then I'll join him later. Okay. Yeah. Thank you. Muketaga mu Luganda? Baketaga mu Luganda. Tole Swahili. Tukole Luganda. Okay, okusookera ddala nnyo okwaniriza Palazzo n'omukulisaayo bwanti yakomyewo nga muntu mulamu mulamba, n'okwebaza aba South Africa bannayuganda babeerayo abamulabiridde, family ya Norman Ganja, Philip Ganja, nebaza nnyo Dr. Malinga neyibye omunene nnyo we South Africa kuba nti naye ensonga ezamukwatako najja namuduukirira, nebaza Mabichakachaka kuba nti naye yatwala obuvunaanyizibwa najja adduukirire, namwe abaali abamusabira, naye era nja kutuusa obubaka eri abantu abali batambuza information nga bakitambuza mu bulagajjavu nga yakinyumyako ye nga bwayagala ebeere, ng'ate nze nali puliziganya ne Palazzo okuviira ddala ng'akyekwese nga bagala nali actually zone okola manager nga Bijou. So ekyo ekikola si kituufu, tulekera okusaliranga abantu okuteekawo embeera gwe gy'otalinako bujulizi, wabula tubeerenga basanyufu nti omuntu akyali mulamu nga mulamba ku lwansonga ze tuli akufaananyi ka Palazzo nga ali mu ddwaliro agalamidde Katanda. Oyo omulamu yali agamidde Katanda yali asobola nga mufuufu, bangi batugenzeko mu mbeera bwetyo ne tubakaabira ate ne wayita wiiki ne tubyerabira. So mbeebaza nnyo mwenna abamuteramu essaala. Palazzo akomyewo mulamba, nze bakwano bano naddala abakyala bali bankubira nnyo amasimu, Palazzo akomawodde, Palazzo akomawodde nga bankubira ne bagamba nja bategeeza, era babategeezako nti oli wano singa bwe basinga bannamawulire wano naye nga muganda we Palazzo nakuteeka mu ssaala zange, era ndi musanyufu nti okyali munamawulire mulamba. Ekya music nga tunaakosa music okuba tuadressinga ekintu ekyo, Palazzo yakikoze dda n'omuyimbi we South Africa oyo omunene nnyo, munene nnyo alinga nze, naye bakoze dda, yes, Legend Dr. Malinga bakoze dda music oyo. Kati ate sala tugire mayinja abiri tugakubisa ekinyonyi kimu, ekyo Palazzo ekinyonyi ataaso kikubako, katukirire ekimu ku ttaka ate tutandikira awo. Webale nnyo Dr. Joseph Kabirye, I'm going to pick the floor. Kati bwe bangoba gye natuuka we nagambidde we banviirako, poliisi ng'eripootinze ku scene. Okitegedde? Poliisi bwe ripootinga ku scene ne Kiwunya n'ayingira emmotoka ya poliisi, njogera bigambo bye mboozi bombuuza banoonye. Bwe bajja okunnoonya emmotoka ye kwe kugirekaawo, yeyo vidiyo gy'olaba nga bagikuba bagyasa. Okitegedde? Naŋŋamba nti kale wadduka ate poliisi ng'eri wano kumpi, like nti oba kulindamu eddakiika endala bbiri, poliisi yandize n'etutaasa. So bwetyo bwe namusanga ekirala nkyerabira. Yes, omusajja eyavuga n'andeka ku siini yalina essaati yali omuto wa Kiwunya, ne namusonyiwa okuva ku ntobo y'omutima gwange. Wali nga bakankuba nali munyiigidde n'obusungu bungi, era nayogera ne ngaayo najja kati mutta. But bambi namusonyiwa olw'ensonga saamucommunicatingakoko naye mbunzija mu mmotoka ye, nadduka buddusi jingira. Ate bwe nadduka ne gaana nange ne bankuba ejjinji lyasooka ne bangoba, simanyi oba yandaba. Okutegeera ati anti nkugambye yali atudde mu mmotoka ng'etupakinze mu maaso, nvaamu gigendamu ne bankuba nziruka. Bwe bankuba baliika nga baleekaana okujja okunkuba, n'abalaba n'asimbula n'akola ki? Kati kyesikakasa
oba yavaawo ng'ategedde nti nzija oba yagenda yalowooza baali balumba ye awo kyo simanyi naye nga namusonyiwa kubanga ate nzaani lwaki nga simusonyiwa ekyokuva mu ggwanga mbadde nina show gye balining up gye tubadde tulina okukola ne Dr. Chameleon e London mu ebadde Dr. May lwakuba ndudde South Africa longer than I should have kati simanyi ntegeka kuba siddangamu kwogera nabo nembadde n'okuba ne Dr. Chameleon fembi London mu May so ekyo kijja kujja nga bwe kinajja sinatuuka nawaka olwakadde but ndiwe nakommunicating nabo nyinza okuba nsobola okiddamu then yes kyekyo